Patrico wanimbalimba obulamu wabukyankalanya senga namugambako kyomulenzi simutegeera kazibe enkiike eyo takyakiika nga yeekwasa obusongasonga nangumyagumya kyabasajja bwe batyo baagala kubeeguya kuba bakimanyi nti twaya kayimakaani ako ebyo nno bubonero obwenkukunala obukakasa nti tukaddiye. Ladies and gentlemen, nkwaniriza tuli mitala Maria Buwama, tuli mitala Maria estate eno ntonotono. Waliwo plots ziringa 10 naye nga kabeika wansi ddala futi 5 ku 10 ku bukadde 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Amasanyalaze gali mu ttaka, amazzi gali mu ttaka. Awo olengera abakulu oyo main road ku kkubo okuva ku Collins okutuuka ettaka wano weriri meters 3 otambuza bigere. Neighborhood sina kyenjogerera, amasanyalaze weegali, buli kimu kyoyogerako, amakubo kyekyo tuteddewo ntono. Ate ku Collins ku kkubo wali ku main abaagaliza amaduuka wa bukadde 10 bwokka. Ebyo nze mbikola osobola okuga nti Mwami Lugonvu mpeeno gye ndabye mpanvu muno, nazikoze nga nzikoledde bantu bange. Tuli mwezi gwa 7 birabo bira towulidde obuyimba obwo bwe buyimba ti Patrico. Kati waliwo kali akalala kenjagala ennaku zino kali en skin kyobanga wasomye bubi akapande wasomye maji akapande kasoma maji. Yes, wano wetuli esimu ya office osobola okubako ya 0700 63 nera 63 37 0700 63 nera 63 37. Neighborhood yeyogerera, plots zeyogerera, amasanyalaze weegali, amazzi agatapu weegali. Okuva ku Collins mita 3 otambuza bigere bayitawo mitala Maria. Ploti zezo ku bukadde 9 futi 5 ku 10. Si kibanja kyapa akunkongera ku si kibanja kyapa kikyesogedde. Waliwo kyesogedde kati gwoli wadde mbokunga nti Mwami Lugonvu mpeeyo kuba ku simu ya office kati ganti bakugireko. Mwami Lugonvu nyinawo milioni zange 5 nzikuwe tulabe ebiddako tata sente gwirimu va mu kyejo nyinawo 6. Mwami Lugonvu tebinatambulo onsanze mwezi wakati leta sente tulabe nze wammwe ninga ticha wa biology nze wammwe kasitola bebivava bino ebisaati bya mubulo kasito biraba bino ebisaati bi13 14 nolaba ebijini bi7 ng'omanya nolaba ebigatto bigumu 2 ng'omanya kati sawa yakola ki sawa yakola. Amasanyalaze gaago wagalabye wansi ezo zolengera neighborhood, waggulu wolengera neighborhood, the other side wolengera neighborhood. Kati ddala nkugambe ki ndeke ki bwe kityo bwe kiri mikwano. Mukama akole ki abawo omukisa.